Aleluya. Mukama yeebazibwe. Abatamanyi bampita Brother Emma. Neebaza Katonda ow'ekisa kye eyasobodde okunkuuma. Obujulizi bwe nina buli bwe buti. Mu guno omwezi twalina neyiba waffe. Kati neyiba waffe oyo omwana we najja akola ki ne bamutumira nga omukazi we abeera mu kyalo. Omwana we yatubeerebwa n'abeerawo ng'anoonya ssente, anoonya ssente, anoonya ssente, anoonya ssente. Kati nali ndi awo nagamba nagamba naye Brother Emma, omwana wange bamutumidde, njagala ssente, konze kati ogenda kukola otya? Nagamba waliwo kamanire nga kendi keninayo eno, kagala onsayiningireko bakole ki bakuwe ssente, konze mmeka? Ti 400,000, konze naye onansasula ssente z'abaana? Nti ye. Haleluya, amiina. Nga muvubuka tugenda nga ssente muteekerako omukono, afuna ssente 400,000. Yafuna 400,000 n'azikozesa n'ajjanjaba omwana we. Haleluya. Atandika okusasula ssente. Kati olwasasulako n'asasulako 10,000, olwasasulako 10,000, bwe yamala osasula, omanyi ffe nange ntambula sibeerawo, nagenda okukomawo omuvubuka nga we yali asula neiba wange asenguseewo, takyabeerawo. Haleluya. Kati nendowoozako ebyokusaaga. Aleluya. Kati manerenda obeera ng'omaze okuteekako omukono ng'oweyimiridde. Obujulizi, Mukama yeebazibwe. Obujulizi buno mubuwulirize nnyo, muwulirize obujulizi bw'omwami ono nnyo. Omanyi ebintu bituuka ku bantu ne tutayiga nga tebinnatubaako. Wota osayinize. Eh, oba otaddeko omukono. Sente baziba wadde 400,000 waliwo. Ana ye naliwo nze yateekako omukono ne balyoka bazimuwa ezo sente. Eh, bamaze okuzimuwa, azikozesezza, we yamala nze nagenda okukomawo ewaka bagamba neiba yasenguse. Amiina. Wabula bwe yasenguka simanyiiwo, baŋŋambagambako nti abeera mu kibwa, nentambulangako mu kibwa eyo sikulaba. Aleluya. Gwe yasayinize, kati onoonya gwe wasayiningira. Ntandika omunoonya. Aleluya. Nali ndi awo abasajja nga bankubira essimu nti omanyi brother, nti aa omusajja amusayiningira sente takyatutekerayo sente. Ogenda tandika okutusasulanga sente zaffe. Amiina. Netandika nga okusasula sente ezo mu mpolampola, abooluganda. Aleluya. Kati bwetandika okusasula obulumi, ekintu nekinnuma nnyo mu mutima, neŋamba naye omuvubuka ono bwe nasekerako sente, amazima gennyini talabika, ali luddawo? Aleluya. Ogwasooka neŋamba naye omuvubuka ono nga waavuga booda, kangende ku poliisi muteekeyo tulabe. Nengenda ku poliisi, oli bw'otuukayo agamba kaakati omanyi nga sinaba kukwata ku musango ogwo, soka onsasule. Nti mmeka maama? Tisooka ompeyo ebiri awo. Aleluya. Nenkwata 20,000 nenjiwaayo. Omukazi nagamba nsomere enamba y'essimu, nakwata enamba y'essimu natandika omukubira nti alo, nti gwe, nti "Eh, munaye njagala kuntwalako wano." Nti wa? Nti ebuddo. Nti "Eh, okuntwala n'okunkomyawo nti mmeka?" Nti maama ogenda kukola mmeka? Tigenda kuwayo 40,000. Nti kale kanzije. Haleluya. Nga tulowooza omuvubuka agenda kujja, bamulidde n'ekifo, amazima genyini akafu teyajja, akakodyo n'akabuuka. Haleluya. Olwo n'akabuuka, olwakabuuka abantu era nga nsasula ssente ezo. Abantu ne nebaŋŋamba bamukubira osasula. Angi? Nga ne bamukubira osasula. Nedda, anti kati bamala okuŋŋamba, olwo nga natandika dda okusasula. Buli lunaku olina okusasula ssente ezo, endagaano ng'etambula. Aleluya. Abantu tebagamba naye gezaako okufuna omusirikale omuwe ssente amunoonyeko olunaku lwonna lwonna olabe. Ng'abooluganda nga ŋŋenda nga nfunayo omusirikale nga musasula, nga afuna piki ye nga atandika okulawuda amunoonya, amunoonya. Bamunoonya olunaku lwonna, omuvubuka n'akola ki? Omuvubuka n'abula. Haleluya. Olwabula era nga bwensasula wensasula, kati ekyasinga okunzijja mu mbeera, kati waliwo yafunafunamu ebizibuzibu mu nnaku 3, abasajja ne tebatekerayo sente zaabwe. Esaabatekerayo sente zaabwe n'amasimu nange saagakwata. Kati bwe saagakwata nali nzikirira ntuuka mu bwayizi, ntambula ŋŋenda ŋŋenda okulaba abasajja ne bajja ne bankiika babiri. Haleluya. Ne bankwata, abasooka ojje kweteeka munaye, abasajja tokyateekayo sente zizino, tokyateekayo sente zaffe. Amiina. Nze banna nafunafunamu ebinkwatamu, naye sente zammwe ngenda zibateekerayo. Amba nedda, sooka ojje tugende tusobe tulabe. Haleluya. Nga mpita byakusaaga, ntuukayo nga bankubamu ekijegere, musumba. Amiina. Biki nga bagisibamu olujegere? Nga bagiteekamu ekijegere. Bakiteekamu nembeegayiya, negamba banna ngenda kusasula sente. We yasayiningirako oli. Yasayiningirako oli. Amiina. Nga olwo mbeera awo, zaali 8:00 ogw'emisana, 8:00, 9:00, 10:00, ndi awo negayira, tebanda. Aleluya. Nenjiyayiya, nenjiyayiya, nebagamba nedda, ffe tetujja kufaayo, olulimi lwaffe luliwo lwa ssente, kati gwe ne bwokaabakaaba tetugenda kutta. Aleluya. Amazima genyi, nenjiyayiya, nenjiyayiya, nenfunayo 50,000, nembawa, ne basirika. Nagamba nedda, ffe tetugenda kutta, malayo sente zaffe zonna zonna, kuba tuba tukubira amasimu oba tetukyakwata n'amasimu. Malayo sente zaffe zonna zonna ezo. Aleluya. Nembeera awo, nembeera okwanguyanguya obujulizi. Olwo zibwera 2:00, ndi awo. Akasimu Ez'ekiro. Ez'ekiro, ndi awo, akasimu kaliko 20,000. Nkwata 20,000 nga bano abasajja kambayi gino 20,000 basobole okunta. Obawa sente bazikwata, tebakuta. Haleluya. Nembawa wetaano, negiwera 70,000. Haleluya. Ndi awo, tebanta, nembeerawo, nembeerawo, neziwera 6:00 ogw'ekiro. Amiina. Nga era tebali kunta. Nali ndi awo, mukwano gwange omu gwe mumanyi, mba ndi awo nga nze nemugamba, munnaye, bano abasajja bano abanyankola, omanyi bwe nga wotegera ku lulimi lwabwe olwo, yogerako, yogerako nabano abasajja, tulaba babananta, kuba ndaba bansi ndi wano ku kijegere okuva obwedda tebanta. Ne bagamba aa, weyagenda okugenda, "Ah, omusajja muleke, oyo omusajja muleke, nedda, nedda, asooka amalayo sente zaffe." Aleluya. Nabagamba kati koza nti, nabagamba aa, kati nali ndi awo, oyo mukwano gwange nakwatayo 20,000, nayindamu 2,000, nenyongerako gye 92,000. Aleluya. Olwo 6:00 ogw'ekiro ne banta. Amiina. Bwe banta saawa ezo, nenfuna obusungu, nagamba naye nedda, ngenda kusasula sente z'abasajja bano. Omuvubuka ono naye nga wengezaako ki okumunoonyanoonyaako. Aleluya. Nagamba naye n'okumunoonyanoonyaako, Mukama nampa omwoyo w'amagezi. Nagamba n'okunoonya omuvubuka ono akageri nti kwomukubira essimu n'ayomba, "Ah, ogamba ki? Ndeka, ndeka, nina ebizibu byange, onkubirakubira amasimu, ndeka, tontawaanya, tonkubirakubira." Aleluya. Nagamba kageri kano omuvubuka ono alabika kati yafuuka kirala, yeetaaga nfuneyo omuntu tandika okumunoonyanga abantu aba babiri. Aleluya. Nga ngenda nga nfunayo omuntu, nagamba leka tunoonyengako omuvubuka ono. Tutandika 2:00 ez'ekiro. Aleluya. Nga tutandika okumunoonya ono, naye gwe nafuna nangamba, "Muganda we, omanyi nti aa ngenda kunoonyezako omuvubuka ono, naye amazima gali nti oba tumulabye oba tetumulabye, olina okunsasula." Haleluya. Nti yeno endagaano nagitambulako nti, "Eh, endagaano munaye ngenda gitambulirako." Haleluya. Olunaku olwasooka netukola ki? Netugenda, tutuula butuuzi ku kkubo, tulaba oba Mukama anamutuwa. Haleluya. Tetumanyi wasula kubeera awo. Amiina. Olwasooka netulinda, tuli mu bwayise, netubeera awo 2:00, 3:00, 4:00. Wezatuka 4:30, kuba endagaano yali etuuse, omusajja nemusasula, nemuvuga, nemuzaayo, ate nga wesasula sente z'omusajja, nesimulaba. Haleluya. Lwali lwakutaano. Olwomukaaga era netugenda 2:00, 3:00, 4:00, nnya kitundu, n'atugula. Haleluya. Olwasande olwatuka, olwasande neŋamba aa, nga olwo olwasande omwoyo wamagezi najja nagamba nga olwo olwasande, mazima genyini sigenda mulinda, kubanga abantu baba batono ku kkubo, tujja genda ku Mande. Haleluya. Kati ku Mande amba, ah, omwoyo wamagezi najja nagamba, Mukyuseko mu kifo, muddeko oludda olulala." Haleluya. Netukyusaako ekifo, netudda oludda olulala. 2:00, 3:00, ziba ziwera ssatu kitundu. Haleluya. Tugenda kulaba muvubuka ng'ayitawo, ataddeko omusaabaze. Haleluya. Ataddeko omusaabaze, bambuka, netujja nga tumugobera mpola mpola. Haleluya. Yali mugezi nnyo nti waba avuga ekidduka yetegereza nnyo mu side mirror, nti waba akulabye, waba akulabye luba lutalo. Haleluya. Nga nange nvuga mpola mpola, nga mulekerayo ebidduka nga bisatu. Olwo tewateeka kakuuma, oli weka? Tulina ono ate omusasula buli lweggulo. Haleluya. Nga tutambula, tujja naye, tutuuka mu kafunda, teyayimirira mu kafunda. Twambuka ku gaazi, teyayimirira ku gaazi. Akasaawe k'enabweru teyakayimirirako. Tukirira abamanyi mu ttenga, teyayimirirawo. Tuba twambuka twambuka, tutuuka ku kyenabweru, ekyenabweru eri waggulu Nansana, ng'ayimirira, omusaabaze amuggyako piki yetokota tezikira. Haleluya! Wengambira ono naye ng'abuuseeko eye tugizikiza. Haleluya! Bwe twagizikiza, tulina omusirikale nga nange nalinamu nga twongera ogisibako ekijegere. Amen. Twongera ogisibako ekijegere, ng'akaayana, agamba, "Lwaki ondondoola dondoola, onkuberera kubera biki?" Haleluya! Naye twebaza Mukama nti yagenda okulaba tulina omusirikale, tugenda musibako empingo tumutwale mukomera, naddukawo nagamba, "Naye Brother Emma, ŋŋenze." Olwazzeemu okuyisa brother. Amiina. "Brother Emma, ŋŋenze, naye ekidduka ku kidduka kyange gwali reliable, gwe kyonna kyonna gwe gwe mmanyi." Haleluya! Okusalasala obujulizi, nebaza Katonda nkonza obubayi wamagezi nogamba, "Waayi, tuvuge pikipiki eno yabasajja abatuli obubi, abatuliisa akakanja." Netugitwala ku manene, netugiteeka awo, netugamba, "Yiyo piki y'omusajja ey'omuvubuka abadde talabika, kubanga abadde yaleba manerenda, nabo bagezako omunoonya n'ababula, ne bamutega kasitoma naye n'amubuuka." Haleluya, amiina. Naye piki tugenda ogivuga, okugikwatako piki, abooluganda, avuga teyaka mataala ya mu maaso, teyabaka ttaala lya mu maaso, naye mabega teyaka ttaala. Kitegeeza twalinda nga obanga atuyitako buyisi, sipanyi nakumanya. Haleluya! Abamanyi akawaya ka clutch kano kebakozesa okwawula clutch, yakasala akagalo, kwegamba ne bwomukwata ayinza okuyitako. Haleluya! Obwo obwebo obubaddeko oyo muvubuka, naye twebaza Mukama nti yanyamba nemukwata, netumukwasa bamanerenda. Kakati gwe sente zo zewawaayo bazikuddiza? Esente zinawaayo era kyali mu ndagaano, bajja kwesortinga ne mugagga we, bwe banaaziteekayo bajja kunzira ku sente zembadde nsasudde. Amiina. Grace otutegereza waggulu. Kakati kino kyakuyiga. Waliwo abantu abali wano kubanga oyagala nnyo ssente, olina gamba, "Jangu osayiningireko wano, ngenda kuwayo emitwalo emeka? 2." So eno message ebikyakuyiga gyoli bamekanga, naye wasayiningira ku muntu mu ssente mu ngeri bwe zityo. Gwe ow'ekisa ennyo ku kitundu, wanika mukono tulabe. Ah, Naye nze baazisasula. Nga tebannazisasula.